Buvuma disitulikiti ze zimu ku ezo ezizze nga zikola obubi mu bigezo eby'akamalirizo nga ne ku mulundi guno enjawulo yalabikidde watono, kyokka abamu ku bazadde ensonga eno bagiteeka ku basomesa okwebulankanya ku masomero ssaako n'ennyingiza mu maka okubeera embi. Abaana aba pulayiveti bakola bulungi nnyo okusinga amasomero ga gavumenti agamu olw'ensonga nti abasomesa ba pulayiveti babaawo buli kadde. Abasomesa bakangame nti bamugya ku lukalu ne bamuleeta eno ne bamugamba nti mugende Buvuma okole, tebaagalayo. Ebiseera ebisinga bo bagenda n'omwana omugezigezi, kati omwana wabeera nti obwongo bwe bunafu, tebalina budde bwe. Tusigamye nnyo ffe ku mbeera ya mukene, naye kati mukene ssaawa zino eno mutono ddala. Bwekituuka ku masomero ga bonna basome, gavumenti egezezaako okugabazimbira kyokka ate agamu ku gano ebikozesebwa temuli nga kino nakyo kizizza emabega ebyenjigiriza. Challenge y'amazzi kweri ku ssomero, buli lwe batryinga okusima omusenyu gugwamu bugwi bwe. Newasomesa atya era mba sisobola kupafominga bulungi ku lwekyo tisobodde kufuna byetagisibwa nga abaana balala bebabifuna. Mu kadde kano bawanjagidde minisitule y'ebyenjigiriza okulaba ng'ensonga y'okutumbula ebyenjigiriza mu kitundu kino enogerwa eddagala nga bwe balambulula. Kola gavumenti eyongere okwongeranga omusaala gw'abasomesa basobole okonsatratinga. Kino kye kiwalirizza amyuka omubaka wa pulezidenti mu disitulikiti eno Patrick Mubiru okutandika kaweefube w'okutalagga amasomero ga Bonna Basome okulaba oba ddala ensonga ezoogerwako ntuufu. Kyannaku nti abayizi batono nnyo ate nga basekendwe kuba ayinza okutuuka mu senior six nga tulinamu abayizi bana. Kitegeeza nti waliwo okukwasa amaanyi naddala abazadde okulaba nti abayizi babasindika okujja mu masomero. Abamu ku bakulu b'amasomero bakanze kwewozaako kyokka wano rdc n'abalabula bunnambiro. Abazadde tebannafaayo nnyo kuyamba baana baabwe. Buli ttaamu lw'etandika batera okwewaamu ku kadde. Temukkirizibwa yadde okugigezaako yadde okukirowoozaako okugoba omwana ku masomero. Tulina kukwata wamu sikulekerako awo yekka kuba Buvuma waffe, Uganda yaffe ne Africa okutwaliza wamu. Kati ogwasomesa yetaaga facilities ezo, library, meals zibeereyo, ebisulo bibeereyo. Wetwogerera Buvuma erina amasomero ga bonna basome agawerako kyokka agamu ge tutuuseemu ebizimbe byetaaga okuddaabiriza nga n'ebiriwo tusanze bikalu ate ebindi nga kumpi buli kibiina kirimu abayizi abatasukka bataano. Kyetaaga okuddaabirizibwa. Tuwandiise amabaluwa mu bakama baffe ku disitulikiti. Ne Ministry of Education in particular ebikozesebwa mu ssomero lino okutwala ng'ebizimbe bikaddiye. Zandibadde difollowing ebintu ebyo tuteeke mu budget eno ebifo ebyo tuteeke additional allowance. Nze Mukasa Amaviri Museeyeeye ku lwa Bukedde TV.